Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe? Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako. Olunaku olwaleero nze nammwe abazadde abalina naddala abaana abato, abaana abawala, njagadde mbeere nga nkubuulira ensonga eno. Ekisookera ddala kye njagadde okukubuulira ku mwana wuuyo, omwana omuto oyo omuwala, kikulu nnyo omwana oyo bw'oba omukuza, mukuze ng'omunaaza amazzi agannyogoga. Amazzi agannyogoga ago makulu nnyo singa omwana oyo omuwala ogamutandisa ng'akyali muto, okutandikira ddala ku mwezi gumu. Omwana oyo beera ng'omumanyiiza okumunaaza amazzi amabisi, kwegamba g'oggye mu kidomola n'oteeka mu bbaafu n'obeera ng'omunaaza. Omwana oyo singa onaamukuza omunaaza amazzi ago, ekisooka omwana oyo ajja kuggwaamu okutya. Abaana abawala batya nnyo, n'olwekyo mwagala okumumalamu ekyo eky'okumunaaza amazzi ago agabeera amabisi, kibayambako nnyo okumumalamu okutya. Ekirala, omwana oyo omuwala buli w'omujja eno ng'omunaaza amazzi ago amabisi oba agannyogoga oba tuyinza okyogera, omwana oyo w'anaakula ajja kuba mukyala wa ddala mu nsonga eyo ey'okuwooma. Bwe kityo bwe kiri, njagadde mbeere nga nkibabuulira, omwana wo mumanyiize okumunaaza amazzi agannyogoga olw'ensonga nti ga mugaso nnyo naddala ku mmwe abakyala. Bwe kityo bwe kiri, abasinga bakitegeera, abaana abawala basinga bakimanyi nti amazzi agookya si malungi ku mibiri gyabwe. Abasinga bakimanyi lwakuba abasinga bakimanyi nti si malungi gatawaaza wansi mu bukyala, naye amazzi ago nga bwe nkugambye nti gamanyiize omwana oyo ng'akula, akule ng'omwana omuteeseteese bulungi, ajja kuba mukyala wa ttabbu. Bwe kityo bwe kiri. Kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okukunnyonnyola. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 emu, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.